Onakora lero nina diva kutugenda okukola naye show ava mu theater. Abantu bano bwe bagenda okuzanya baba ne script kwe basinziira okuzanya oba characters baba bawadde. Ebiseera ebisinga characters no ziba following nti niwaba avudde ku stage tusigala tukyamuyita linnya litwalabye ku stage. But the question is baawula batya obulamu bwabwe obwa bulijjo nizo characters bazanya ku stage. Diva show tovaawo nkomawo tukole. Kwaniriza yonna gy'osinze okulaba Baba TV program bagita Divas nishage manyaga ngo njikutusanga ko Sunday essaawa 5 mpaka essaawa 6 ez'omututumba kusete kutusaako ba Divas ab'enjawulo era ng'onakora leero tugenda kukola ne Diva Black Beauty nga Nisha waliwo naleeta wano omuzungu katono tubeere opposite nonakora leero nfunye betwenkanya obuddugavu tugenda okuba nga tukola naye show abasinga bw'omutunuulira oyinza mu confusingamu ne Diva omulala still okuva mu theater abasinga mutsinga tegera lya Becky Joko. Onakola leero njagala tulaba abantu bano chechi baawula omulala waba akoze like ene mistake yonna omulala emu affecting oba temu affecting theater bo bagitunuulidde bataka tuli mu lockdown bali waka baana bawala baana bato ate nga baba bali mu theater tebakkirizibwa kubeera nga bakola ebintu ebirala. Tugenda kuba tukola naye show bankwanjula ntya she's a model makeup artist I think. Yeah. Oh. Okay. Kangambe oli mulongo wa Becky oba tukutwale nti shira Becky. Yeah. Shira Becky. Yes. Tusanyiza okulaba. Nange nsanyusa okusizinkana. Bulungi. Yeah. Labika bulungi. Ka makeup nkagala. Anyi muli waka. Tuli mu lockdown wemba mukyanyirayo muti abantu ba theater. Bajja bakyaba sibya I think kasente muli nawo. Nene. Mwasigaza akasente. Bintu byakweyiya naye mukama wa muyenza. How is life? Life is not bad. Naye embeera eriwo the situation yetunyigiriza. Situation ebanyiganyagamu. Ijja kutereera. Inshallah. Kubatulaba. Abatulaba abalaba Divas show. Amanya gange nze Nisima Sheila okuva mu Ebonies. Abasinga bayinza okuba nga bamanyi nga Suzy Juko OMG oba Black Queen. Yes. Black Queen. Yes. Tukozeseeyo mukwano. Lwekutambula nalyo show Black Queen. Ndowooza. Lyavaawa? Lyava ku skin color yange. Okay. Yes. Kindeetera okubeera confident with it. Kubanga abawala bangi bali eyo tebeenyumiriza mu kala zaabwe ze bazaalibwa nazo. But wobeera ng'oli confident kikuyamba mu bulamu. So nensalawo nenzimba brand yange nga Black Queen. Black Queen. Yeah. Like that. Ewanze netumaani. Manyize badde nkyasinza okubeera omuddugavu ku set. Ndeeta wano bagestinga. Okakasa. Nze black. Kati ate ndeesegwa ate kati gwennyonyi. Kati leero sinkane nze nakola mu kala. Wakola wala walipaddeka hi-fi. Tandikiraawo. Kale. Tandikiraawo Sheila yaani. Sheila. Yeah, twagala tukumanye before nga tonajja ku set, tonajja mu theater abantu tebannakumanya. Twagala soke tutegeera omukadde gwe tutategeera. Ndowooza kangambe Sheila ye muwala omugumu okubeera strong. Yeah. Nakula nkyali muto. Wakula okyali muto kikyotegeeza? Nakula mu birowoozo naye ng'emyaka gikyali. Kyekyakuleetera okukula ebirowoozo ng'ate emyaka gikyali? Mbeera. Wakulira mu mbeera ki? Saakulira mu mbeera mbi. Twakula waka mami dadi kasente weekali. Okay. Naye gye twatuuka eyo mu maaso ebyo ne bigenda nga bikyuka. Dadi n'afa. Mami n'afa. So ate nze mwana omukulu. So I had to take over. Daddy yafa ine emyaka emeka? Nali nyina emyaka nga
nali mpifo netago cultivating myaka nga 10 mwaka kyo mwenda we watyo. It was 2006 wemba serabidde 2006 yeah wali mpifo yeah tweguddeko nali mp5 nali mpusako kilasi that's good so dad we yafiira yeah mami yenga akyaliwo yeah mami nabeerawo etubeerawo mpola mpola mu bulamu bw'okunyigiriza tuli abaana basatu so nga kitegeeza mami alina otulabirira otuwerayo school fees nga omanyi single mother nga teyabimanyira mbeera netunyiganyigamu naye time yatuuka mama nga alina offa time yatuuka mama nga alina offa mwakirabanga kijja nti mami alina offa no but kasita dadi yafa mami yatandika otutegeka most especially nze omukulu because alina ekintu kyeyalaba dadi we yafa namubuuza ekibuuzo kimu nemubuuza mami dadi afudde tunaddamu osoma so kyamunyiga nnyo kuba yalaba tuli bana bato twade tetukimanyi tetukisuubira so yabeeranga awo nga nfuula close buli kimu nga yanfuula mukwano gwe everything naye natuuka naafa yafa olina emyaka emeka nali nina 15 16 senior 3 we watyo nali mu senior 3 nga ngimazeeko third term ngeweddeko like in November yeah nga maze senior 3 naye nga ndi awo ngenda mu senior 4 mami naye naafa naye yafa mulaba so yalwalako nemufuna chance omujjanjaba no like yali agenze kuzaala na touchmaking ate nze nali naye since nze nali omwana omukulu ewaka yali agenda kuzaala last born yes baby wa omuntu asembayo yes naafa okuvaako olwo I became strong kuba namanya nti nze nsigaza bato bange tewali mami tewali dadi. How was life nga mami afudde dadi yasooka okufa oli mu ddwaliro aliseewo baby gwe mukulu oli mu senior 3 mwalina kaabenganda like abajja okuyambako okuba oludde mwena mukyali baana bato oba wasigala gweyimiridde gwe maama gwe taata gwe sisita omukulu? Nasigala nze ndiwo. Abenganda tekuli yajja like kubabeererako mu kaseera ako? Not really. Naye tukuze nga saidi ya mami wange gye tusinga omumanyi ennyo. So nali nsigaza awo jjajja wange nga yalinga ye muntu ndoza gwendi close naye ate gwe neesiga. Nakula sirina gwe neesiga okujjako mami wange ne dadi wange. Naye nga basigadde sibeesiga. Okay. So life had to move on. Nate jjajja tayinza kukolera kino nakolera kiri nakolera kiri. Naye yabeerangawo okunyumya. Akuba nti yabeeranga wala ng'ali Mbarara nze ndi Kampala. Mwasigala Kampala ne batobo ababiri? Yeah. Yajjanga ali Mbarara? Yajjajja yali Mbarara naye nga mpa ku magezi. Nasooka nasigazaako bato bange kubanga batwala mu kyalo gwe nosigala Kampala oziika. Nze n'enkomawo kubanga nalina otandika life. Life was so hard kuba nalina okwewerera n'okwerera bato bange n'okukola ebintu bisa. Mami yali afa oba nga afudde alina bizinesi gyeyaleka emabega kuwatandikira? Kati life is funny ebiseera ebisinga. Mami yalina salon nga nnene. Ndowooza wali wabulayo omwezi nga gumu ne bagimenya ne babba ebintu byonna. Ababbi be bagimenya? Yes. Ne tudda ewaka
etudde waka nga alina bakasitoma be bajja n'abasiba enviiri ewaka but nali nayiga enviiri nga bukyali so nali nsiba nga nsiba ne bakasitoma be so at that age nalina nange bakasitoma bange yes nga basinga banjagala nosinga mami myaka emeka egyo gyogerako ne bakasitoma ababumukwala munange kati nomali nagera tuka mu P7 nga nkola pocket money naye tatandika okuyiga nga ndi mu P5 P4 P5 dadi nga yakafa nga njagala nnyo so ekyo kyanyambako nti idea oba amagezi nagalina mu mutwe ninga ebikozesebwa sirina because ebintu ebisinga byonna baali babibbi naye nga babo bakasitoma basigaddeyo so wasigalawo ewaka abatono bateeka mu kyalo nenjira nga mbatadde mu kyalo kyemanyi basomerayo tamuzinga ziizo nga bwenjiya nga nkola kiro nga kikyokola ekiro yalinga nsiba nviiri ng'osiba bantu kiro nviiri yes babawo bakasitoma bokusiba ekiro yes kati omuntu aba yakutegeera bano nkolera mu arcade mbeera ku dduuka lyange sifuna budde nga ŋŋamba nja kukubira ojje nga ngenda sawa nga 3 nemanya ngenda musiba 5 6 twebake nzukke nga bukya nzije neetegeke ngende kusomera olinga osibira sente mmeka zonna kasita ndabanga nsobola ofunamu zonna wazisubiranga kasanvu gumu kasanvu ng'osiba nviiri kikaaki weaves ze nalabanga nga zijja kunyanguyira nga ye zakuwadde gwe z'otwala yes nga gwe tolina ssente zizo z'ogamba nze nsibira zino saalina ssente entuufu kubanga ne bakasitoma nalinga mbeegayirira nga bakunyuma sayizi yo balaba mwana yagenda obasiba yabasinga naye ate abamu baali bamanyi kyenkola era kimanyi shira agenda kunsiba yes so that nkuŋŋanya ssente nze neneewerera nsobola owerera baganda bange obwo obusente obutonotono bwe najjanga nkuŋŋanya osobola oyitamu mpolampola nakyo njagala otegeera walinga osoma wadde nosoma notandika senior 4 yes kuba mami yafuba oli mu senior 3 nogenda mu senior 4 nosigala nga weewerera nga weewerera ne baganda bo mu kyalo akuddako wabbanga ki anzirako wa 20 awezeza 20 kuba yamaze senior 6 last year by then yalina emyaka emeka by then yali mu senior 1 yalinanga 13 14 awe watyo then ne baby yaliwo omuto no waliwo omulala owokusatu okay mami yamuleka ali mu P4 omuwala oli yafa naye bwe yali azaala so nensigaza babiri nange ennyumba yo mwalinga mubeera walinga osasula rent oba mwali mukama yanyamba nti dadi yaleka azimbe ne mami n'akuuma mpola mpola wali wasasulanga rent olabiriranga bato bo mu kyalo nawe kweweerera osigala mu ssomero erimu lye wali oba like wakyusa environment osobola okufuna school fees gonosobola naawe okuwaayo nasigala mu ssomero lyerimu naye nalwawo nabo bagamba tebamanya nti mami we yafa tebamanya because twali mu holiday ate holiday ya third term eba mpanvu that is November, December, January twaddayo January awo nga ggwako naye nekyawa nga tewali gwe njagala kubuulirako naye time yatuuka nga nyina okugamba director kubanga time y'okumakya yali enzibu wali lukeera so ne munyonyola nekya fees nangamba lwaki tewatugamba biki naye nga sira nakyakunyonyola kati wamala omunyonyola n'akusalirako kuba wasigala kuziri nasigala kuziri naye nga nsasula mu mpolampola nga takutaddeko pressure ng'abaana abalala ne kumakya nga nemba nze ku ssomero nzija ssaawa 3 4 kusinziira gye mba nasuze nga nkola binaku wafunanga bakasitoma babajjanga ku weekend ng'ezo ebiseera ebisinga nafunanga nga n'olumu nange mmanyi obbashekingako
kakati kayinza baka kaddiye kamukubireko tudabe oba kakukyusa ng'olwo ssente zibuze. Emyaka egyo abasajja batera batawaanya twafunamu ekirowoozo nti kanfune ssente z'amangu nfunire ku basajja nfunire ku boyfriend oba nfunire ku sugar daddy anyambengako ebintu ebimu. Ebikemo byo nga byo bijja naye omanyi nze njigira ku balala. Omwami mami wange gwe yali azaddemu oyo omwana tebyali birungi. Teyali daddy wammwe? No. Okay. Because daddy yali yafa dda. Omwami yasigalawo ye akyaliyo mulamu? Kyemanyi gyali. Teyajjako kubalaba teyajjako kubalaba nti bano baana bange bali baana ba mukyala bange kamba kyekingengako? Ne mami we yatuukira ozaala ndoza yali amaze emyezi nga 4 nga tetumulabako. So nze kyannomanga era kyekituufu nali simwagala naye nga nkimanyi mami gwayagala nosirikako nga ajje waka natuletera ebintu for those years tebaali baliwo bonna naye nga tasula waka naye ate ekyandisappointinga nnyo ku last minute ataliiwo. Namukuziika teyajja? No, teyajja. So nayinayo hatred ku mutima nga nkimanyi nange oba wenkolera ensobi oba kusemberera muntu yenna nyinza okukomekerera bwentyo. Actually focus yonna nali ngitadde ku bato bange kuba baali bannuma. So amala nomala senior 4? Ya nemala senior 4 kama nyamba nemala senior 4 nemanya kati ekiddako kulabirira bato bange kubaweerera. Okola otya mu senior 4? Nafuna 20. Nafuna 20 naye nalisobola kweyongerayo. Nga like school fees oba ngayagala focusing eno ku bato basomesa ati sibafunyeko we batuuka? School fees zo nga zo kyemanyi nandigezezaako ogenda mu institution naye nga bwenzigatta zimala nze nzekka. Kati nze nesalawo nkomaawo bato bange basobola okweyongerayo. Era nga ssente ozijja mu saloni? Era nga nzijja mu nviiri. Bamala banga ki mu kyalo nogamba kati kambajjeyo mbaleete e Kampala? Omulenzi yasomerayo senior 1 first term ne second term ne mujjayo. Actually nagenda omalako senior 4 essomero gye nali nsomera gye namuleeta ne tusoma ffenna. Nali mu senior 1 ndi mu senior 4. Netuma mpola mpola nga ali mudde nenga ndaba abona bwe bamugoba. Headmaster nga twamunyonyola nti nono omuto wange tebamugoba school fees? Namunyonyola naye naye waliwo embeera ndoza weetuuka nga baagala ssente tebaagala manya bizibu. Nga baagala ssente naye mukama yanyamba bwe namala senior 4 nensalawo nze stepping down bo basome. Kati omwaka ogwaddako nefuna anko wange ali e Sweden, muganda wa mami yali yagenda dda, yasalawo nti ajja kunyambangako. Yolyo nebbanga yalinga taliwo bayambako? Yalinga taliwo era yali Sweden ne mami we yafiira. Nga temwogerako naye mugamba embeera eri bweti anko tukagala kati nze nali ntya n'okwogera naye because nali manyi yanyigira kubanga mami we yafa. Yaŋŋamba nkwate ebintu byonna ewaka tubiteeke mu mmotoka tudde Mbarara ffenna then antwale mu kisulo nsome. Bwe natuula wansi ne ndaba nga we nnaakola ekyo bato bange ninza oba mbasuuliridde. Nze njagenda nsome ebintu byonna babitubitutte Mbarara bifuuse byabwe, ennyumba esigaddewo etya? Esigadde awo. Nenzijukira time daddy we yafiira bwe twasigala ne mami bagezaako baganda ba daddy okujja ennyumba biki. Neŋŋamba anko mbadde nsaba onyambeko nga ndi wano. N'ataneesiga. Omanyi omwana omuwala nagamba nedda olina options 2.
Aina dango nga yegwe first born. Yes. Babirivindira mu balenzi okubanga baba strong. Kati nangamba olina options bbiri. Either kwata ebintu odde embalala mala ogende nze mu ssomero lyenjagala oba bireke. Nosalawo bireke. Nangamba nkwadde ennaku bbiri. Ne mugamba anke ennaku bbiri tezeetaagisa. Sigenda agenda. Ezo zonna decision nzikola ku lw'abato bange. Nemira ku kigambo kyo. So naye nataddamu bafaako paka waneeno nga layikomaze okusoma. Ya ndoza yalaba omwana wasobolodde okwewerera nga wawerera ne bato be kuba n'oli yali asigaddeyo. Mukyala. Yes. Naye nga nsindika ssente nga nfaayo buli kimu. Olinga wawuliza ssente mmeka omwezi oba wiiki oba olunaku? Omanyi ebyenviri nabyo bizibu oba bizinesi nzibu. Esobola okeera wiiki n'okola. Abakyala bakola mwakedzi nakera nakugamba ng'oli ayinza okukuwaza okoledde nasalawo n'akuwaayo ne tipu. Obaayo n'emitwalo gyo ng'etaano nga mingi nga nja oba eyo wiiki nefunayo ng'emitwalo 10 ne mmanya nja genda nzigabanye. Ngambe headmaster oba 3 giteeke ewange 3 giteeke ewoono 2 nengisindikako ewaka nemanya nti 2 gigenda gula ebyokozesa ewaka. Etubeera bwekityo. Olinga osasula school fees ssente mmeka? Sijjukira. Naye kyemmanyi nabika nali nsasula emitwalo nga 25. So omwaka ogwaddako muto wange netukwatagana nayo anko wange netumutwalayo Kawempe SS yani bamuwa basari half basari. So anko wange nabanga asasula ziri ezisigaddeyo nze nga nsasula requirements donc mukyali. Baba TV Koli program bagiyita Divas tukyagendera ddala maaso nabagamba Divas Show I take you deeper tukyali mu mboozi y'omwana Sheila owa Ebony wajja avudde okutuuka kati waali mubeegombera ku screen niba bane life tuteewo bane stories tuteewo ate bano bakubiretera kusobola kumotivatinga naku inspiring atovaawo tukyakomawo tumanyi atuuka atya mu Ebony's ekibiina buli mwala kyeyeegomba oyingiramu naye okiyingira lutalo tovaawo. Mukulikeyo mukomulamu Baba TV Koli program bagite Divas nishage manyagango gikutusanga ku Sunday tushagendera ddala maaso tuli mu kitundu ekyokubiri tukyali ne diva from theatre that is theatre La Bonita akyatutwala mu bulamu bwe tugenza okuwummula nga anko asaze wajje akwatizeeko ng'alaba ndowooza oli muwala ow'amaanyi era nga diva alina waabeera alemera ku kyayagala nastickinga ku decision ye. Anko kiki yakongera mu bulamu ng'akomyewo asazewo okujja obayamba? Anko communicatinganga nange directly yayitanga mukyala we yakuba mukyala we yali eno nga mukyala we yaŋŋamba kino na kino netubeera bwe tutyo. Muganda wange nasoma senior 1 senior 2 we yagenda eri ye yasaba nagamba mbadde nsaba nzireyo senior 1 kubanga luli bamugobagobanga ndoza natabitegeera musajja wattu nagamba mbadde nsaba nze nzireyo kati ate n'ogamba omwana waba yeesabidde kuba student waliyo omwana ayagala okudda mu class bagala na babuusa bubuusi. Yes ate omwana omulenzi nagamba mbadde nsaba nzireyo naddayo senior 1 era Kawempe yatandikirayo senior 1 buto paka we yamala senior 4. Kati gwe tebagamba tukuzeeyo osome certificate? Baani tewali. Bafokasinga kuba n'abato? No si bonna yafokasinga ku oli ate ekitonotono ndowooza kiri kye namugamba osanga kyamunyiiza. Twakera ku makya n'omugamba anko bye nayogera nsaba onsonyi. Namwetondera naye nga wayise sometime naye nasirika busirisi kubanga era asirise teyejjusa ate saamugamba mu bubi. Ne mmanya nsanga obudde we bulitambula ajja mmanya ensonga lwaki nakikola.
Then mu 2014 I got pregnant. Naye nali abankugamba ntya tekyajja accidentally naye nali nkyagadde nali muto naye nalina ofuna reason enkeeping okubeerawo. Walina emyaka emeka okufuuka mother? I was 18. Okay. I was 18. Kati nze nali nkitwala kuba era nasabanga Mukama ampa omwana muwala nga njagala oyo omwana omuwala yaba bamama wange. Era namufuna nenzaala mu 2015 naye ngaera bato bange nkyabalabirira. Ng'okyali waka oba ng'ofumbiddwa ogenzi wa boyfriend? Kati yali hard decision, yali hard nga okiwulira. Wasigala waka? Nasooka nembeerako naye nga maze okuzaala. Ndowooza mwaka nga gumu n'ekitundu naye ne bigaana. Kuba yali tayagala nkole nga ate nyina owerera bato bange. Ng'ayagala kulabirira? Ya naye era batasobola balabirira. Yali ayagala alabirire gweka bato bo nga tayagala kumanya? So era nekinteeka mu situation eddamu okulondako ku bibiri. Bato bange watatawo omwana. Nenkyeteekamu muli nti olaba ebbanga lyonna nabeerangawo. I'm a strong woman, I'm a hustler, nkyabbeerawo. Nenvaayo nenkomawo ewaka. Life neddamu. Neddamu no struggling buto. Nenga this time round manyi nti nyina ekimpushinga osingako. Ojja otya okuyingira eno mu entertainment? Ekyondetera oyingira entertainment, nakula njagala entertainment. Oli muntu wa bibaala, wakukyakala kuba wakula ne liberty ng'osobola okukola anything you want. Osobola okusula ebweru wova oyagalira. Kuba weegulira ate neweggalira. Naye even before nze bambuuzanga what do you want to be ng'okuze nga sirina kituufu nga wabula kyenjagala njagala kukola ku TV, kubeera selebu nga nze byenjagala, pilot, doctor, teacher nga tetubimanyi nze sibimanyi nga njagala kubeera selebu naye nga nange ekituufu kyensobola okukola sikimanyi. Simanyi nti mmanyi okuyimba, simanyi nti mmanyi okuzina naye nga all I knew nina okubeera selebu. Ojja otya okujja mu limelight? Kwa story ye eri mu bantu abakuli close tennagazi wagenda beyond. Ojja otya okujja ensi gyekutegeeredde? Kati nabeeranga awo nenga nkola research. Nabeera ku social media nkola research. Kye nasooka ozuula nasooka nakula kala yange sijagala nga maze nga sifaanana balala because musobeera mu community naye ngaera waliwo akaana ako akaddugavu akasingamu yomu aba akavuma akaana akaddugavu so naawe okula tokyagala. Naye mami wange yanyamba nnyo yanzijukizanga buli lunaku gwe muwala akyasinze ku kyalo kino n'ensi yonna obulungi. So ekyo nekiteeka mu mutwe naŋŋamba okumanya oli mulungi gweolaba yakufaanana wano era oli wekka. So nakula bwentyo nga mami wange anzizamu amaanyi nentuuka nenkyagala. Neŋŋamba kala yange kiki kyesobola okunkolera. Nengenda ku social media, nengenda like ku Google, ngenda olaba nga I can be a model. Nsobola obeera model. Nga ndi katini nnyo naye neŋŋamba ntandikiddewa. Ekyo nenkisa ebbali ntandika okugamba njagala kubeera model. Awo wonna nga nkyasiba enviiri zange. Kati era nga njagala nnyo makeup
so much njagala ebintu byokwebyulabyula ena mutawo nengula obuntu bwange nenkomayo waka nengenda ku internet nefuna videos nentandika okuyiga yes era nayigira okwo sinayo ticha mulala nayigira okwo mpola bagamba kino bangenda nkigula matuka mu kibuga ndabanga kino kya 2 kiri kya 5 nebuuza lwaki nenga tebyebimu nakyo nenkola research onoobuzabuuza kweda ne bagamba kiri wekiberedde nga kya 5 kyekisinga kino ekyo 2 nga neyigirako mu face mpola nenga nekya modeling nankiriko nenga bagamba Uganda ebya modeling tebikola tebiriko sente nze noonya sente njagala sente yeah, naye da one time waliwo omukwano gwange 2016 nanconnectinga ku model agency bagiyita Smiles Model Management wenatuukayo ku auditions nayitawo buyisi because of my skin color ne ka size naye okusinzira nali sikola training nga nzitowa mbonna nga nze ekyasiza obutono nenga ate nze nsinga okuzitowa kati nga balina okunteekako amaanyi ne banyambayambako nengenda mpola nga wensiba enviiri mu ebyo wenkola ka makeup eyo mu kibuga wenatuuka enviiri ntandika ozisibira mu kibuga Gazaland waliwo ekizimbe bakita Nayiga Chambers kidiridde Gazaland Grand Corner mutukwata de mutunyweza badage etawonga ina nviri naye nze yali sisiba kweka bakutetenkanya mu ndabika gyoba naye nze nali siita because nalina ensonyi nga sisobola nga nina ensonyi ate nga nyiga mangu kati nga sisobola abantu eyo nga tubeere eno waggulu ne batuleetera naye kitegeeza bye bakuleetera akasente era kaba kati mpola ng'olumu nkola olumu nengenda eri mu training nenkolayo fashion shows 2 emu yali awo Ntebe Road endala yali wano Kampala Road kwa Misha nenzikola nezigwa zo fashion shows nache zayongera ku bulambo like kuyingiza sente exposure or sigala share naye nafuna exposure nafuna connections kati nenga akasita nfunye connections kati era nayo natuka nenjivaamu ngalo batebina je bikutwala bali bagala signing a contract kati ate nga nyina abantu isanto signing a contract kiba kiwedde kati nga ndabasiyingiza ate signing a contract ate ng'okyayi ya bulamu yes nembavaamu embeera awo mpola bwenjiyo obulamu mu nviiri naye nga natuka ekiseera enviiri nezintama kubanga nazitandika mangu nezintama nga zo nzisibya nnaku naye nga sirina kyakukola kati mu 2017 era nalina mukwano gwange nanconnectinga nengenda mu Miss Tourism nagenda Miss Tourism nembeerayo tugenda mu bootcamp mpola meeting aba sponsors wait watuukayo no natuukayo ne tumeeting aba sponsors ne tumeeting abantu abasinga sponsors nekatubere brief kuba bali kompikungo bakusete mba meeting ze sponsors church happening chechibayo tewali nnyo kyamaanyi naye kiri eri ggwe kwebeerera mufuna connections kikyotegeeza okwebeerera muba meetingirawa bajja mu bootcamp gye mukuŋŋaanira gye bababuulirira nga sho tezinnatandika nomanyi n'omuntu bw'ati akola kino ne bwekiti nsobola omufuna bwe nti nogera naye mpola ne mufuna emboozi n'ofuna enamba ye mpola teriyo byakumusanga mu hotel namba bweti no tebiriyo tekyantuukako twakola sho neggwa nefunayo akabaasa kange amalya position ki saali ku basatu abasooka so nakomaawo since nali nkikozenga kufuna experience kubanga ebya beauty pageant sibyo nali njagala ebyo ebya miss so wenafuna akabaasa neŋambaawo kali mu sente meka kali
sijjukira ozijjukira n'akabaso okajjukira wakafuna naye nga ko nkajjukira nakafuna era kanyamba mwaka ki ogwo gwagendako Miss Tours 2017 yeah okay what happened after Miss Tours life yauna najifuula serious twogereko like enkuba eyagala tusinza maanyi tandise focus stubborn yeah naye life najifuula serious okuvaawo nengamba olaba ntuuse wano nze yali tasuubira nti nsobola then I can netandika ofuna enamba z'abadirectors aba videos sobola bakoleranga ku makeup ng'olwo enviiri zitandise okuntamira ddala enamba zinyanga kukola makeup so si kufuuka video vixen no okay nga nkola ba vixens makeup because yaba vixens nali sibawulirako birungi obuki oli bwamanya nti oli vixen nga kiba kifaananyi kibi ngamba kankole makeup wange baninga bakusasula yo sente meka muteesa wakolanga nga sente meka like range bweti buli video shoot bweti nga director asobola okugamba nina abawala basatu buli muwala gwe muli ng'oyagala omukolereko emitwalo 5 naye nga tekijja soboka nagamba ngenda kuwa 10 bwena olaba ng'oyitawo n'ogenda mu maaso ng'okozesa bibyo nga nkozesa byange olaba ng'oyitawo nengamba olaba oli nakoleranga n'omutwalo 7 ate olwo kati time negenda mu maaso bwentyo wentamuza obulamu nga ne bato bange bagenda mpola mpola some 2018 lwe bampita ogenda okuyingira Ebonies. Ani yakuyita? Mukwano gwange naye ali mu Ebonies. Bamuyita ani? Bamuyita Slina. Ebintu byanyi akumanyi. Sejine mwakozesa ki? Becky Junko. Becky Junko. Kati abo enseera erinnya lyetegeera sinali batandikiddeko okutugamba singa sikubuuzizza yaani oyo. Bamuyita Becky Junko. Kuba mufaanagana. Tufaanagana. Ngambye waneeno gaayo ebula ku kamera. Ono Becky Junko gwe bandeetedde nga tumiza Sheira. Era abantu abasinga batumistakinga. Kyantukako enfunde ezibeera nga sinayingira Ebonies naye nga sinnamusinkana. Naye mind yange yali confused. Obulamu bwasigala bugenda mu maaso paka nange we namulaba. Emboozi ne bwetuuse eyinza okugaziwa. Tulinawo eddakiika mmekaawo? Dakika 10. Tusigaze dakika 10. Njagala twogere bye twogeranga like you are brief ninga tuli ku point so that tumalayo buli kimu. Bayinza okungo bakusetinga so nayingira 2018 nengenda auditions mukama wange nakkiriza netandika okukola. Mukama wange Dr. bamwita JWK. Basinzira ku ky'okukkiriza kuba Ebonies si kyekibiina ekyangu like okuva eno n'oyingira okole oyingire batandika okuwa like stage performances nawe ogende ku stage. Kangambe nalina omukisa gwange ng'era bwe nkuze life because nali simanyi nti nsobola okufunayo omuntu anfaanana naye namufuna ndooza ye yajjanga opportunity. Wayingira Ebonies because of Becky Junko? Yes. Enyingira netandika okukola mpola mpola. Twakula nnyo na famire yo. Becky ono temulinaako Oluganda yadde? Tetulina. Kawulya Becky Junko alina obbanga mumbejja. Ate gwe olimu Olunyankole. Ate nekyafena tetumanyi because ndi orphan naye orphan. Naye nga tuli sure tetuli ba Luganda. Mugendeko mu DNA mulabe muyinza obba mweliko Oluganda. Maybe naye esuubira. Life eletya ng'olimu Ebonies. Ebya saloni wabideka kuba Ebonies Germany oyingira bakwagala full time. Bakwagala wenna. Byokola goma ne bo bakwagala full time. Era bakwagala full time. Eby'enviiri byo nabivaako. Naye nga nasigala ku stylinga bagole. Bagole? Bwe nfunayo omugole ayagala makeup n'enviiri wamu ne tukola package wamu nzikola. Naye zezo okusiba nazivaamu. Kati sente zaawe. Njogera ne Doni. You are now a diva. Tokyalimu hustle life.
Neera nkyahasolinga kubanga wenjagala otuuka sinnatuukawo. Okay. Yeah, naye nga nebaza Mukama nti ntuuse wano wendi. Ekituufu ky'okola mu Ebonies? Ndi muzanyi. Like obeera ku screen? Mbeera ku screen. Mbeera ku stage. Yeah, though sizanya nnyo ku stage. Nsinga kuzanya ku screen. Era ku screen nzanyanga muganda wa Becky Juko. Susan Juko. Era abantu bwe bantegedde bwe bannyaniriza ne banjagala. Oli muto mu myaka. Ebonies ky'ekibiina ekirimu abakulu, abaddirira, abavubuka n'abato. Managinze ki okubeera mu bantu abangi nga twabamanyiira okuyidde mu life yakuhasolinga naye n'osalawo okugenda mu bantu abangi. Life ebadde etya? Tebadde nzibu because Ebonies family. It's a workplace naye ng'ate family. Bakututinga nga family okuba nti era abantu abangi era obamanyi. Naye oba olina ky'oyagala ky'ositikingirako. Yeah. Okay. Atukyali ku Becky Juko, your sister. Waliwo emabega kaawo news we zaafuluma ffe ba Facebook in-laws. I know. Ne tulaba. Naye bw'oba otunudde Ebonies yalina identity nti mulimu ebintu byetasobola kuva mu Ebonies, mulimu byetasobola kulaba nga bya Ebonies, naye Becky ndowooza yakola record. Dive yasookera ddala otulaga ku byakabi, maybe not intentionally oba intentionally, naye bwe nga amufaanana kyakuteekawa? It affected me so much nga nnyinibyo. Naye olw'okuba oba olinamu kali si yenze. Ne we bakuvuma ne we bakola ki nasigala ndi strong. Ya naye nga buli we nayitanga buli we tubavanga okugamba nti Shira tukulabye, Shira otadde bino ku social media. Kati engeri gye nkulidde mu life yange bwentyo n'ab'eŋŋanda bantya okuŋŋamba ebintu ebimu because ndi mukambwe ku life yange okuggyako jjajja wange. Jjajja ye namukubira essimu mba sinnaba namugamba ayambuzizza dda. Ne mugamba kati ye nga ayagala konfaminga yenze oba oli kuba naye amuyita muwala we oba oli muzzukulu wange. Ne mugamba jjajja y'oli. Nangamba naye era tolina kyogenda kunnyonnyola bantu. Kuba mufaanagana. Yeah, nangamba naye just stay strong ate akuvuma tomuddiza. Yeah. Era kye nakola. Natuyita mu life mpola mpola because eba buwonvu n'obukko. Ever since you joined Ebonies, challenges gye wakafuna gwe nga gwe eziri personal kuba Ebonies kyekibiina abantu kye balinako like nti okuyingira Ebonies abo baboosi bammwe bwongambye nga manager bakozesa abaana abawala. Sigambye nti kituufu ne they say nti bakozesa mu ngeri emu oba endala okusobola okukkiriza okuyingira mu Ebonies. Kyali kikutuuseeko? Tekintuukangako era si kituufu. Nkiwulira era nange nga sinnayingira nali mmanyi bwe kiri. But we nagendayo nayita mu procedures entuufu. Si bituufu. Kiki bwe wakakolayo ng'ogamba amudiva ndi mu Ebonies naye this and this and this so far gye nakatuuka kuyadde nga nkyalina byenjagala? Nfunyayo ebirungi bingi bye nali sisuubira nti ndibifuna. Nakula ngamba nze sigenda kuyingira like kulinnya nnyonyi nga ŋŋenze kukola babita batya maidi wawaka. Yes. Nga sikyagalira ddala because bye nawuliranga nga si birungi. Naye we nayingira Ebonies nali so lucky naninnya ennyonyi. Nagiyingiramu Ebonies. Ennyonyi yange sisasudde kintu kyonna. Not anything. Naninnya ennyonyi. Nfunye erinnya abantu bamanyi kye nali njagala okuva obuto nkifunye. Because of Ebonies. Because of Ebonies.
n'akasente siyimiridde bubi nga luli. Basasula sente meka? Basasula monthly, weekly? Basasula monthly. Sente meka? Buli omu aba ne amount ye. Gwoli mu range ya sente meka? Kiri confidential. Okay. Bakama bange bajja kunzita. Okkirizibwa tugamba kasente kemufuna? No, tetukkirizibwa. Okay. Omwaka olucha luno of Minister of Gender, in charge of women and children, kisookeddeko kukola? In charge of women and children. Bingi. Okusinziira ku mbeera gye nkuliddemu, gye mpiseemu, mbanoonya, kaŋŋambe mbanoonya. Ndowooza ddo kuba abantu bali eyo bali bubi. Abakyala, abaana bali bubi. Naye toyinza kumanya nga totuuseeyo wansi. Mbanoonya ne mbayamba. Kiki wandikoledde omukyala yenna agenda mu ddwaliro okuzaala so that tayita mu mbeera nga mmanyiwo kati omugenzi gye yayitamu? Nandimuwadde full medical attention because ekyatta mama wange butamufaako. Yali mu government hospital? Yali mu government hospital. Sibula abatulaba? Abatulaba ku Baba TV ku Divas Show. Mwebale kundaba, mwebale kumpuliriza story yange. Naawe omuntu ali eyo yonna omuwala ng'olina ebiruubirirwa nkusaba obigobe. Kola nnyo ojja bituukako. Ne bawala bannange abaddugavu abalina skin color yange bambi be so confident of your skin color. Singa na bleachinga, singa siri mu ebonies, singa sirina nfaanana. So be proud of your skin color, be proud of yourself. Thank you. Webali kulaba Divas Show, webali kubanga otandise naffe okuva gye tutandikidde paka kati wano wetutuuse ku show kubaddeko Diva herself Sheila. Muwulidde emboozi ye. Abawala abato abayagala ebyamangu kasolingo ojja tuuka ku kyoyagala bomanyi nti okyagala, so si kuva ku kino odde ku kirala, buli kimu kigendebwa n'akadde katuufu. Kamera kubaddeko Shafiq, kubaddeko Daniel producer, Nisha editor Kazibwe, era nga sigadde ndi Nisha ogwokubiri, Baba TV Koli, Divas Show gy'oli kulaba Kyazinga Busoga Fungowe.